kyekitabudde People Power n'omukulu Bajjo kyekimutabudde ne Bobi Wine nfanfeewo omuntu kyekituusizza okubanga kati essaawa eno ate buli omu ayogerera munne amafuukuule. Mulala agamba funa engeri gy'olabira mu mikwano gyo biki mulala agamba nebaza Katonda ampadde obuvumu okubanga nja nsobola okutebuka mikwano gyange wetugenda okutambulira. Omukulu Mukasa Andrew tusanyusa okula mu studio za Baba TV Sebo. Nange nsanyusa obbasanga. Sebo buuza kuba na Uganda banna struggle banno bonna. Banna struggle bannanga abatuufu abatali mu kusiba biwaanyi babuuzaako nga godera yagala change mu mutima. Tobera mu bintu byakyana kito. Owaddeyo obulamu bwo owaddeyo essuubi lyo nkubuuzaako era nkwebaza. Lemera ku mulamwa era lemera ku nsonga. Njagala bannayuganda bamanye ekintu kimu. Tuze tulaba gavumenti ez'enjawulo era tuze tukola ebintu bingi eby'enjawulo naye ng'omuntu agenda okununula eggwanga aba mu kamera tabeera mu kamera abeera mu kateni. Kati waliyo omuntu ali eyo nga ye kituufu ayagala change nga tali mu katemba wa Bajjo Bobi Wine Kamooki Amagere nga ye musajja bambi ebinyeebwa byatunda ku kkubo agamba singa nfuna change mu bulamu nja kukyusa obulamu. N'obaayo omukazi atunda enjeyo ku kkubo n'agamba ne bana lwaki mbonaabona nze nsuubira nti singa nfuna gavumenti esobola okumpa omutwalo nenfuna capital nsobola okufisangayo sinjiro 10 nenfunako ezigula kando ezigula parafini nezigula omunnyo. Lunaku omuntu wabanga wiiki asobola okusevinga omutwalo gwe ng'omuntu nga yalaba aba asobola okuyitawo. Kati nze bwe mba njogera message eri abantu abo batyo kubanga ebikolimo by'omuntu omunaku n'oludiini bitta nnyo. Buli lwolabanga omuntu atandise okufuulinga abantu abanaku byebikolimo ebitagenda kuvaako obulamu bwo bwonna. Okufuulinga kwe kuliwa? Buli lwolabanga Bajjo nenzija ku TV nentandika okufuulinga abantu nentandika okwekaabya nentandika okubanga ndi ku sympathy vote naye nga sirina pulaani nga nange mmanyi ndi mu kubafera kitegeeza Bajjo neetisse omugugu gw'ebikolimo by'abantu abanaku abakaaba amaziga. Nze sirina buzibu na muganda wange Bobi Wine buli kyenkola kitaasa Bobi Wine. Bobi Wine alina omukisa gumu nti ayagala nnyo ku mutima tosobola mukyawa byaddala naye Bobi Wine gwe mmanyi afuuse ekirala. Afuuse ekitagambikako. Bobi Wine Katonda akoze obwakabaka bwe mu nsi Uganda. Ye Bobi Wine aba mugeraganya ne Yesu waliwo abamuyisa ne Yesu ku Facebook era Bobi Wine yagudde. Ngenda kuwa example abantu abazebegeraageranya mu Katonda ne bagwa. Irene Namubiru yabuuza Yesu yani. Irene Namubiru ali luddawa. Buli muntu yenna afuna amawagali ngaloza ye kano mwana wa Katonda oyo taba mukulembeze wabula abeera sitaani nga alina byayisaawo. Nyizo ga Bobi Wine ayinza okuba alina obwakabaka bwaweereza nga alina Katonda omulala gwaweereza nga ffe tetumumanyi nga muzimu baguteeka ku nsi kujja kuwugula abaana ba Katonda gujja ku bintu bituufu. Era gwe Munnayuganda ndaba ng'okkiririza mu Katonda ng'ogamba Katonda kiki amagero kye yampa omuntu yenna yenna kasita ayisa Yesu mu kamwa ebintu bisatu batazanyirako ku nsi Katonda byeyateekawo nga birina okubaawo. Katonda agamba ndi Mukama Katonda wa bujja. Ekintu ekisinga okunyiiza Katonda nakukola ekibi singa oba omubuusabuusa n'omugattako ekintu ekirala. Ekintu ekisinga okunyiiza Katonda nakukola ekibi singa oli ebisiyaga. Ekintu ekisinga okunyiiza Katonda nakukola ekibi kugamba taliiyo. Kakati mwe abagala struggle mwe bannaffe abagala enkyukakyuka mutandise n'okuyita omuntu agenda mu ttooyi omuntu awunya olusu omuntu agenda living things omuntu assa ne mumuteeka ku linnya ly'omwana wa Katonda. Living things ale kyeki kyotegeeza mukama wange. Living things kandi bye muntu akola ebyenjogeddeko okussa okugenda mu ttooyi okuwunya okunaaba oba living things. Nali living things kyekintu ekitassa kyekintu ekitayogera. Bajowazi kati gwe n'ofuna amawagali obunagamba nti Yesu nanoteega nogaba bannange oli mwana wa Katonda nze ndi muntu buntu n'amaanyi gendina n'ekisa kye yanteekako nakijja gyali oba mukulembeze eki gwe yegeraageranye ne Katonda. Era mu Bannayuganda future yamweragawa. Bajjo even ekinyiiza ne Bobi Wine mwagala ku mutima. Bajjo lindako njagala kuwuliza nga bwe nkubuuza bino byonna bibadde bibaawo
nga Bobi Wine omuwagira nnyo kiki ekyatuuseewo kuba bino byonna bibaddewo ebiri leero owaga muwagi mpuliriza bino nabadde nga mpaga Bobi Wine nze kasana kizo talina pulaani egenda kuleeta change wakisanzeewa nze siwana gavumenti natula ne Bobi Wine ne mugaba Bobi Wine waaga tufuna obuyinza wa abantu abakulu ekitiibwa abasoga balina olugero olugamba atati abakulu afa mangu ne mugaba Bobi Wine ogaana ku kazinda n'ogamba nti Museveni fala danda yo levo ya bajjo nze siri mukulembeze nze nina okwogera ebyekisiru Museveni dandala Museveni fala nze bwenkyogera omuntu ekimusisa bubi naye omuntu agenda okukulembera 45 milioni z'abantu bobanga de oyagala ekitiibwa bakikuwe ate lwaki oba otyoboola omuntu akusinga kale Museveni mubi nange simwagala naye Museveni tumutwale nga kitaawo mutwale nga jjajjaawo Bobi Wine ataddewo akakiriiki akagamba nti wajja mu buyinza abakadde agenda kubatta ab'enyalemu agenda kubatta ataddewo teri muntu aleese busosoze mu ggwanga nga Bobi Wine aleese omulembe alina ab'enyalemu abamwegasseeko ebyo biwaani Nyanza apanga bipanga abajja mu kisenyi si b'enyalemu batuufu kati osobola okubeera mulimu osobola okubeera ne Kiyamaani Nyanzi n'okola ekintu nekivaayo yansindikidde bakifeesi bababuuza kye babakoze kale omuntu akyalowooza mu violence gye yansindikira bakifeesi ani akusindikira Nyanzi Kiyamaani Nyanzi agenda abuuze bakifeesi be kye babakoze oba balabako era bajja kaabirira nze mbajjeyo Nyanzi obusiruwe yansindikidde bakifeesi agenda ababuuze kye babakoze Kiyamaani Nyanzi ono mukwano gwange obwonge bulowooza mu butemu yakoze ati ate no gavumenti egenda kuba mbi nnyo kubanga Nyanzi eyandibadde ampita ne tutuula tuteese ate yagula bakifeesi kandola obo baga nsobola okujja ku TV wano nga sirina security kyoka nsobola okujja nenjogera byenjogera nga seetegese kati olina ne security ebbajja sirina security entambulira kule nina security y'omu bbanga gwe jangu ng'onkola ekibi olabe kubanga nze ndi mugezi nze ndi byaddala njagala change tosobola kujja n'ovuma Museveni nga tolina security yo ng'omuntu tosobola kujja n'oyogera ku Bobi Wine nga tolina security yo ng'omuntu kitegeeza ogenda okuyingira ebyobufuzi nga oli mugezi okusinga abo bogenda okwogerako kale Nyanzi bakifeesi byeyasindisa yabasindiseewa era basanze wali mutundwe byabadde ebivubuka bina abibuuze biri luddawo kati gwani agambye nti bya Nyanzi ate byaze byasama nkuliko kyemmanyi ekya Nyanzi kuliko kifeesi kya Nyanzi kyemmanyi byaze byasama naye nzija kumulamwa gwantuliza byenkugamba Munnayuganda yenna mu kamera yaffe eno ya Baba TV tewabanga wabagamba nti waliwo omuntu alina obuzibu ne Bobi Wine nze Bobi Wine mwenna mugenda mundekera mugenda mulekawo kubanga kati sizoni ye manyi oyinza okwogera ebigambo ebituufu mu sizoni enkyamu okitegeera kakati bakadaama abantu ennaku beeruma abantu ababonyebonye yeno sizoni yaabwe kubayaja n'abagamba ajja genda naye omwana oyo yeetisse omugugu ogamba otya nti byonna mubikwasa Kyagulanyi nga tolina pulaani bbi twamukwasa covid wano otegera bulungi omuntu gwe bakwata ne bakuba tiyagasi nga tosobola nakutuuka Busaabala nga tosobola kugenda kuyimbira Namboole nga ne bagana okugera ku leediyo embali tolina kyokolawo kati onooleetera enkyukakyuka mu bannayuganda kati wali oyagala akole ki Bobi Wine yandibadde agamba akola bw'ati yandibadde omuntu ng'oli serious wandibadde nga Besigye ng'olina ejje eryo Besigye alina powerful Besigye akozesa obukodyo bwonna n'atuuka n'atula ku leediyo oba ku TV n'atula n'abeeramu ye muntu ayagala entebe naye okumanya Bobi Wine abasibye akatambaala yalabanga nina kukola ki naga kasooka enkube Besigye mujje mu ddiiru kasooka enkube Mawu mujje mu ddiiru kasooka enkube buli obwakabaka bw'Emmengo mujje mu ddiiru okitegera bulungi ekutegera kitegera bulungi kaakati nze bannayuganda sirina buzibu na Bobi Wine sinalya ssente za Museveni naye ndi mukutereza Bobi Wine ettumba nze ate kyenkola kigenda bayamba baleetera change kubanga Bobi Wine abadde agambwako Uganda abadde agifudde yajjajjaawe ng'otya n'okwogera ku Bobi Wine ekikyamu kyakoze kati ndi mukusanyusa Katonda ndina mukuyamba n'abo abantu abaagala molo bakiyita molozi zidde mu Bobi Wine amanye nti abantu empisa n'obuntu bulamu nze nimukuteekamu mpisa okitegeera nimumuteekamu mpisa nze sirina buzibu na Bobi Wine kubanga nze mu bantu mwena njaga kino nkyogedde ku Baba TV tereza kamera Bobi Wine 2021 togenda kufuuka pulezidenti wa Uganda nze ngenda okukwata ngende wa Museveni mugamba oli musajja muzadde ono omwana yalina amawaggali gamuwedde mulekadde mwakola ebivulu era nze ngoteeka ekivulu kya Bobi Wine bagenda kiyita bye ekiwaani ekivulu bagenda kiyita bye ekiwaani nga kitegeeza nti bannaaye ekiwaani nga yakironkingadde anti kakiwaani kitegeeza bannaaye bannayuganda nabasiba ekiwaani naye nkoye obulamu bw'ekiwaani nga nze bwe nabukooye
Bannayuganda actually mufunza ajja kuba yeetondera Uganda mpuliriza mufunza ajja kuba yeetondera Uganda okubalimbalimba nti abadde agenda kuleeta change ng'ali mu kubazanyirako afune ssente. Wabona Bobi Wine teri muntu yeefuula nga Bobi Wine mu nsi. Tugendeko emabega katono. Ntwalayo. Abantu okumanya nti sizoni y'omuntu tebasobola na kulaba bikyamu bye. Kubanga tusobola kugala abantu babiteganya abatono nnyo abategeera. Bobi Wine asooka n'ayimba tugambire ku Jennifer ekibuga kyaffe. Bwe bamuwa akajja. Gwera katono nnyo bano kibangamba wano tugenda maaso mu programu yaffe ya Ganga Muka Extra. Nyina omukulu Mukasa Andrew Bajjo. Nfe sijja gamba nti abadde kuba ne kati akyakyogera nti nze Bajjo kumwe temuli asinga kutegeera Bobi Wine. Wali asinga kumwagala. Kubagala Bobi Wine wange. Era kino kyenjogera ku kamera nze ngenda okuba ne Bobi Wine 220. Oyina obadde oyimbira olimba tugambire ku Jennifer ekibuga kyaffe. Waita emyezi 3 ngali ne Jennifer. Kati ngowesiga omuntu ngoyo. Kani kakulaga Bobi Wine gye buva. Ogambye abantu Jennifer mubi bamugambiddeko ogenzo lidde sente ze. Credibility evaawo. Bobi Wine y'omu najja n'agamba abantu ndabye ennaku y'Abannayuganda people power our power. Nze saagala ebibiina byabufuzi era beesigye mubi bannaye pawu muli babi simanyi muli babi nze obubiina bwamu obwantama nze kola bizibu by'Abannayuganda nze era mbaagala nnyo ngo ani ayogera bw'ati ebyo ani ayogera yafundikidde wane wasembye osuulidde ng'agamba Bobi Wine mbuno ki ayogera ng'atamidde nga bwe njogera nga ffe people power njaga yatukubakubadda njaga yatwekubira omusajja oli mukwano gwo ati mbubulya mazima kati oyogera gwe ebiruma abantu saagala kulaba muntu alina kibiina ky'ebyabufuzi n'ategeera n'agenda mu kamera ngeri omusibi w'ekiwaani wabeera n'agamba yakola bw'ati bulijjo neewanika ku musajja simusobola Bannayuganda nkivaamu ntya mpola nze abadde avuma ebibiina by'ebyobufuzi nze abadde agamba abantu opposition mbi simanyi ebibiina bye position kankoleyo akabiina bakayita nuupu kana akabiina nembala kati kangende nsifuulinga abantu mbazanyire ku mitwe kanfuulinga abantu mbazanyire ku mutwe esebo mbalimbelimbe nti nfunye UNEB center number nfunye office kubanga mu constitution teriteekaligana muntu kwesibawo nga independent siga Bobi Wine tasiba bantu kiwaani naga kati nekwate kanupu ntunulya nuludini nga nkunyonnyola kanekwate kanupu kano kambali kampisemu ababaka bangi kankube Besigye kankube bamawu kankube bajema nze mbeerewo nfuuke giant mpisemu ababaka bangi mu parliament nfunemu muobo gwengenda okujjamu nga leader of opposition nga reportinga sente era bano ababaka benga otwala mu parliament abangi bajja kubbako percentage Bannayuganda gwobanga otegeera kyenji yeeriruddawa kubanga omuntu yeekyusa nkulaga Bobi Wine engeri gye yeefuula kati bwe yakola akabiina kano kanuupu ka business ke ka munsawo ensobi kiwaani ky'abantu batandikidde kibuuka n'ateeka muganda we Nyanzi oyo Kifeesi eyansindikidde ba Kifeesi Chairman Nyanzi ate yakoze chairman mu Nuupu ngugambe Chairman Nyanzi Alpha ye Omega yasinga okulimbalimba yasinga otabulatabula omulimu gwe mu Nuupu mulimu ki simanyi mu informal sector agana akola Facebook live ekamo kyamanyi government ya Bobi Wine Republic of Kamoche gy'afuga kati yamanya afuga Uganda afuga Facebook na Uganda amanyiye president Nyanzi watula ali mu Republic mu Uganda yabo yekamocha naga muzeyo olaba zinsinga okukola abo batukyankalanya batulenzi na Uganda Nyanzi no one ne mga Nyanzi ekigendo okubasuula n'ekigendo okubalabisa muleteka iko opportunities nti bajjo bajanga ayina ebisaanizo wadde ayina erinnya temumuwa kaadi yangamba takati omanyi ogenda okukola bajanga talina bisaanizo ekibiina kyaffe kyakatandika tukyali baavu bajjo kuleeta obukadde 15 obeera ne opposite anyaga kula busungu wange gye buva naye saagala owayirize ku mpewo payisaakyo oli mulalugo gwe weesimbyewo lwaki saagala oteme ekigambo kinene nnyo lwaki swayiriza gy'olyo ssennyonyi lwaki sigambye leto osumbwa naawe bajja kubona yakoze atya lwaki sigambye yaŋŋamba eda milioni 15 omanyi ekibiina kyaffe kitandika butandisi ani agamba Nyanzi kakati bonoeta milioni 10 ofune ne milioni 8 nkuyitiremu ennakawa nze omuntu abadde mu struggle nze omuntu avumya Museveni ebbanga nze omuntu abonyebonye n'ekintu kino nze omuntu abantu badde bataddemu essuubi n'osaba milioni wosabidde ebbajo kitegeeza we basiba milioni 4 abantu nze lwaki siwayiriza gy'olyo ssennyonyi lwaki sigambye Lewisi lwaki sigambye Kidandala gwe saagala lwaki sigambye Waiswa lwaki ogamba nesiba ku Nyanzi simwagala
Gwe Nyanzi yantaasako nayina ekizibu n'apereza yakakadde nyizo muwayiriza. Kati zo nalabidde. Otuukayo ku kya meeya. Wotulugunyiza bajjo. Namugamba pa milioni 15 ngene nko kati oli omwana weruwero. Wekoboko. Omwana wekoboko masiikini ajjanga bambi alina amaanyi g'abantu. Musajja atuserukenge wena masuba. Kati zo bino byekola nwanirira baana. Mbalaga bufereza sina kuba Bobby. Bino byekola sinatandika kuba ntandika butandisi. Oli ku busiki. Buno sina kuba Bobby balekana mukuba sina kuba Bobby Wine. Nze ku bintu byannina okukola sina kuba Bobby Wine. Oyogera mazima. Njogera mazima. Ati kye njogera kibategeeza. Oyogera kikuli ku mutima nnyike. Ekiri ku mutima. Kakati wosabidde bajja milioni. Kati bwe yakusaba milioni 15. Namugamba musajja twatula mu kafuba awo. Twali babiri. Wa. Twali kamo kya mmotoka ye. Namugamba musajja nafundikira ngamba Nyanzi bwenti. Kangende nonye milioni 15 nzirete. Ompe tiketi yena kawa. Yogera nnyo ojja tuswaza ku TV temga asisobola. Manyi ngo ina intelligence. Kakati bino byaffe dawe. Kakati kiribo kola. Kansule change na manyi ayine enkwe nyingi. Ani? Nyanzi. Kana muna Nyanzi yasinza okutta ekintu kya muganda we. Bobby Wine ngaye ngojeko obutayagaliza. Kuba Bobby Wine tayagaliza. Bobby Wine yayagala kulabe ngoli mwavu awo ba mu struggle. Bobo vuge motoka bajjo javuga. Bobo ina muku busente niba na mutusobedde tekiniko ya mwe. Zibijja kuntama. Wachadde ku TV. Na TV kijibaka nikiriza buli sawa. Sikanika tugenda mbulango. Tugenda mbulango. Bobo vuge motoka toli mu struggle. Bobo ina sente zolya toli mu struggle. Nebo oli masikini ngo basabiriza go wa struggle mutufu. Kasira go struggle y'obwavu egenda okujja tebagala ali bulungi. Tebagala ali bulungi. Sira go struggle y'obwavu egenda okujjako na nyini Bank of Uganda. Egenda okujjako omuntu alina amaje. Egenda okujjako na nyini Electoral Commission. Egenda okujjako na nyini wa media. Nga yaya gakuba na badandala wano ku milioni 15. Kati teyakukubira nti sente ziliwa. Sagala mungu ayiriza. Kati nze salize kunkubira ku manja sente. Obusungu bwali nyidde. Nengamba kati ngandizo omuntu atunula mu cabinet nwanira. Nogata bizibawo. Omuntu atunula mu cabinet nwanira bana Uganda. Tinjagala bana Uganda babene vision. Nze omuntu ajira bali mambo abanaku mu nesige. Nengamba kansoke nkubeka wukumi. Manyo omuntu ngo ina change mutima ebyaddala. Tosoka nze tabanangulako sente. Neka choka Museveni sisoka gana ampa sente. Simanyi. Nizisobola kutunda mwoyo gwange bya kisiru. Naye ate omuntu ng'oli riyo, omuntu ng'oli wa mazima, omuntu ng'oli nnomo, omuntu ng'oli kwalaali n'owo omukuba n'omutereeza. Okay. Tugenda okutandikira. Wengendo okutandikira. Tugenda kutandikira. Nakogenda mu bulango oli na muganga. Ate oyagala ki? Omuntu ng'oyagala change. Lwaki bwe twali mwogerako ba mubi, bw'oyogera ku Museveni. Oba mulungi. Kyemugamba Museveni kye kizibu kya Uganda. Nze mujjo manye ekizibu kya Uganda nguudo mbi, masomero mabi, malwaliro mabi. Kati Bobby Wine yateekamu abantu feeling mu mutima nti Museveni kye kizibu kya Uganda. Bobby Wine talina solution ya bizibu ya bannayuganda. Bannayuganda mulabye era mugenda kufa nga mubonaabona, mugenda kulekana bajjo yalidde naye nda kwebalume n'obwana bamwe bufire mu malwaliro. Okay. Bajjo nkomawo program tennaggwa nkomawo soko ntwale mu mulango. Okay, kulikayo mukumulako tugenda maaso ne program yaffe ganga muka extra nange Nurdin Ntege banafa abali ejinja South West. Tubagamba mwebale kubanga mubona Baba TV, abantu abali e Masaka, banafa abali Namasube yo mu Kikajjo, abantu abali awe Bajjo. Tulina omwana amwe Bajjo nno kitundu kiri awo ngotuuka seeta ng'oyingidde. So mutwegade ku Facebook buterevu. Noonya Baba Television Uganda ku Facebook kwetuli ne ku YouTube no kwetuli noonya Baba TV Uganda ku YouTube, then ku Facebook ononye Baba Television. Nga bobiraba wansi wano bobiraba bitawawo bikebere bino byolaba wano bikebere olabe Baba TV Uganda, Baba Television Uganda. Ojja kuba oli naffe wonna mukulu Bajjo events clear process. Tukomyewo sebo. Abantu bubaka bampeeza bangane omukulu ngaanyize nnyo. Kutomanyi kintu kiruma. N'okwata obulamu bwo. N'okwata future yo. Noloza nti muli ku mulamwa gumu nga munayina byayisaawo. Nga ne bwabba takuwaako kyekisinga okuluma. Ate okubba kuliwa. Kati sente zabbo tuli eno mu struggle. Atuli mu struggle yaabo. Kati ye kinuma afuulinga. Neko kuva ku ba driver be bonna baavu abafuulinga tafuna. Kati kankwa simple logic and simple mathematics. Tusomemu. Mpuliriza bulungi. Yesebo. Bobby Wine afuna milioni 3 mu parliament. Kituufu ekyo. Omuntu ng'oli nga ddala olumirirwa abantu.
bata Kawuma ku Mutogo ye Sadaka Bobi Wine abula capital wa milioni 10 aita family yake mati mukwate mugende mukole Bobi Wine asobola okolema okusakira basala abaana ba Kawuma lwaki bwenjogera ebintu bino lwaki Bobi Wine etayogerwako lwaki mwangala boogere ku Museveni boogere ku Babesige boogere ku Bamawu Bobi Wine yo yana I want to know who is Bobi Wine is he God is he Jesus that he gives life or is the one creating us nedda byonna talina kyali kakati lwaki omuntu wayiga ku Bobi Wine kati bana Uganda zemuli kati mbetinga bili abiri mugumu buli muna Uganda ogenda kunonya ompe enkoko ompe embuzi ompe sente onsabire emikisa ogambe bajjo wali musajja mugezi mbetinga kati kubanga bana Uganda mwabagezi abandi emabega mwenna bana byafuzi mwenna opposition abandi emabega aba NRM abandi emabega abefudisa abandi emabega security ya Uganda ndiye emabega ze bino byenjogera bye bituufu Bobi Wine taina watu ala Uganda kawani era mwe waliwo abampereza omukazi akedde kundetera nkoko waka abasirikale bamuganya okuyingira niyo mukazi mukadde musanze ku gate nanga mwana wange singa Uganda abavubuka abavumu nga bajjo singa tuli bulinga babera ku kituufu yogera biseera ebisinga bobera ku mazima abantu bakola bango omulalu bakola bango omukyamu kyo gamba Nurudini toyina kyoba nega kisobola kulya sente zo sibusiza muntu mazima toyina kyoba wadde ki abana bali kana Kenya nasaba bafunira basale njagala bana Uganda mwe omuntu abatola mu nsi ensubiza abagamba tugenda mu nsi ensubize nga n'abantu abayiyo omusayi kululwe babona katuge mu Uganda Bobi Wine gwatamanya agenda kuyamba gwatamanyi masiikiri agenda kuyamba kinga ne Kawuma eyamufiira omusayi nitogera musayi blood omonstrafa kululo no kati baba ndeka musobozi busonda sente ku Facebook ne twazingira mukyala Kawuma ennyumba bakyala ba Kawuma talina busobozi bukunganya family yo wambwati n'abagamba muje tukole bajjo yimiridde ati mpulira obusungu nkulaba mpulira ochegera Bobi Wine talina busobozi bunonya abaana bali tana Kenya omanye abaana basigi Wine gye bali omanye abaana badani abaana abafudde kula Bobi Wine abaana botabalabirira ata ina kyabawa ye Bobi Wine alinga asanyuka abantu okufa genda akoleko speech z'okukyusa abantu ye mukuzika mulungi mukyanga nyembezi yawo tudde amabuga gawera akakadde baso omulwanyo notutola n'amabugo omusajja yekubako enjawulo n'akuba ne kuba yimuyiridde omusayi enjawulo kabagala kyusa eggwanga nze raba singa nina sente nandikoze ekibiina ky'ebyobufuzi nga ky'abantu nga kigenda kutaasa eba naye Katonda tagaba byonna tandi bajjo ngenda kuba opposition w'amaanyi mu 2021 kubanga nze njogera ekituufu era bannayuganda bangoberera gye bali abategeera bageraga ono omuvubuka ayogera amazima kubanga sirina mukyayi ku Bobi ate ngenda okubakolera Bobi nga amaze obalimbalimba nze ngenda okuwoleza Bobi Wine ate mutaasa kubanga abantu bajja munoonya nga bamunoonyeza ki ati abaga mugende mulonda akalufu nendaga muntu munkwase plan B nga tagiyina ate banamulonda kakati nga Bobi alina structures zikuuma obululu obwabavubuka gwe wabukuumi yawangudde nga nekamo kyawabeera bamuwangudde tasobola kukuba buli wabavubuka akumaka president ne bannayuganda simanyi kibaliko bantu mwe mubanga mubonabona Uganda newe bonabona temunkabiriranga bajjo nkozi ogwange zinewayo kubabuusa sendi radio ya muntu munaku Bobi Wine ekamo kyawaali bamuwangudde emagere gyali bamuwangudde ng'oyagala okukakasa byenjogera kwata kamera wano tugende kasanga tubuze muntu kuomu babagala Bobi Wine ekyaddondo era newunya bamuwada basimbwa simanyi basempeewo abesiba ku Bobi Wine ekasanga ti ekyaddondo tebagala Bobi kwata ina kyabakoledde ono mwana yafuna favor nti yali muyimbi n'asanga abantu nga bali mu nnaku ennyingi era Bobi Wine nze kulabulanga muganda abantu bakwagala abantu ennaku ebaluma ye bakwagaza naye tebagala gwenga muntu kati yalowooza w'amaanyi tebagala yenga omuntu ebizibu ebirimu abantu bibimwagaza ki kati amalala gayina olaba amalala gayina Bobi Wine yalowooza nti abantu bagala kigambo Bobi Wine abantu ennaku ebali ku mitima gye baagala era abantu banga bajje watulivuddemu bannange bannayuganda sijja beetondera kuba be bansiba temujjangako mu kkomera temunsonderanga ku ssente naye nze mbabuusa mwe mwetegeke omanye tessubi teriri mu Bobi Wine essubi liri mu ggwe mujje subi banda byabufuzi fena tubala byaffe mwena mubala byammwe tubala byaffe tuli mu ddiiru banda byabufuzi tuli mu ddiiru tuli mukayanira bufa mu parliament nfune musaala tuli muka banda byabufuzi nkyogere nga nyimiridde nga ntudde simanyi banda byabufuzi tuli mu ddiiru watawana bawulimba leeta mutuufu ate ekiseera omanya Uganda Museveni gye yajja ejjogologa taina muntu ali serious agenda kukyusa gavumenti eno n'abali serious bate balowooza Bobi Wine alina pulaani baliwo abali serious besimanyi waliwo omuntu nga ayagala change ebyaddala nga tali mu biwaani
kubanga Bobi Wine olaba akola amalala ng'asula magere eri mu nsiko nga tatuukikako olwo bw'anaabeere nakasero ekololo bw'anaasulako ekkololo olaba akola amalala ng'asula eri mu nfuufu kale agende ekkololo omusajja nga ewantu wabeera waggulewa emagere banaye bali tuli babi bajja events mubi fulu figa mubi Kenzo mubi Ashbaga mubi baloni nabasaba babi mutemuna abantu waliwo question mark tulina okwebuza doli musiru wadoli musizoni yakubonabona kyemugamba bajjo bafananya obusiru ne bashibaga mugamba abantu webuuzamu omuntu omugezi okumanya musajja na inaji yajje eddogo webuuzamu omuntu omugezi lwaki buli omu adduka ku Bobi Wine era atagula ku TV Baba TV Bobi Wine agenda kusigaza Kampala Solomon ne Babi nchiddamu mbuno ki Bobi Wine nze sigala mu mutima Bobi era kikola kutiza Bobi sobola kubeera mu lukwe lukutta sobola kubeera mu lukwe lukwagaliza bwavu sobola kubeera mu lukwe lukubonyaabonya kuba mu mutima inside nkwagala na bino byenjogera mbyogeza bulumi ne Bobi Wine wejjeemu obulimba Bobi Wine wejjeemu obulimba Bobi Wine Katonda tagaba byonna Katonda akebera emitima yalaba toli mu kiwaani Bobi Wine ozanyidde ku nnaku y'Abannayuganda Bobi Wine okyusiza abavubuka balowooza gwe mutuufu nenga naye byoyisaawo bimanyi ayisaawo ki zenga Bobi Wine agenda kufundikira yeewambye abagaye banaye nabayise okwekalakasa mwagaanyi nabadde siina mundu oba agenda kufuna sente adduke mu America agule ekizimba abeereeyo oyo mwana mugezi Bobi Wine agenda kudduka mu ggwanga lye yeewambe ngwakulekere kati gwatunde gye kukubona oba oyambiddwaki ne buli lwoyogerako ne baasama buli lwoyogerako ne boogera mbwayo buda waabwe maika Bobi Wine nze mutwalanga ekibumbe kya Buddha yanywesa abagoberezi bwe Kuba manyi omuntu oba ya Kuba nga kuli wansi w'olulimi oba olaba bulabi kiri kibumbe bajjo yali asiba kiwaani omuyaaye n'amubuuka naye ali akasente ke Robert Ndawula oli musiru kakati bajjo ayakolera Bobi Wine nalimbaddeko omukozi wa Bobi Wine kankubuuze ng'oggyeko nyanza okusabiriza okuba impunity eri mu Nuupu ki ekyanzigye mu People Power era bwe tujja ku TV ani asinze okukyaya gavumenti ya Museveni abantu njagala Nurdin weebuuze ani asinze okwogera ebibi bya gavumenti ya Museveni obaddeko sibaddeeko kati ze omuntu abadde nga ajja mu kamera nga nejjensola tomanyiyo gwe Ndawula nga nebyende tobimanyi nga tonyambako mu komera mbansiba wali osasula mmeka gwe Ndawula go wantu mubiyingira nze nga bwe nabinga bwe nabifulumye kuba it was my right to enter the struggle and my right to go out because of that nonsense kubanga nze siri mufere Bannayuganda mwagala nnyo abantu ababazaamu essuubi eritaliiyo nze omanyi lwaki njagala kikatolubwama kigamba ndi bane ngenze kulya nekyogera Bobi Wine agambe Bannayuganda ekintu kyanzitowako mumpe sente nkiveemu oba kati tusonde sente mu nsi yonna tuzigabane ne Bannayuganda akole projects nze Bobi Wine njagala munoonya mugambe tukole associations twempowering SACCOs tujja abantu mu bwavu twebebalibalima tugenda kuleta kyenje etaliiyo kubanga kibi nnyo okuzanyira ku bwongo bw'omunaku kati nze bajja alabye ewala nenkibukira mwana ate nze ko bajja okusiima bano abantu bawano magoma olugalo baga nti abantu bala mu magoma manyi bwe luggwayo basekera aliwo nze mu 222 bajja kuba basekera nze kati buli andabanga omulalo agenda kusiima 222 mugumu ng'awedde buli atakkiriza kyenjo naye ate bangi abandi mu mugongo kati bano abagezi bembuuse nabo bo bajja gamba Katonda yatuwa omusajja ono gwe bayita omulalu ng'ategeera oshagala bulungi nkunyonnyola nkuwulira bulungi sebo kati njagala weebuuze Museveni akumaakuma abantu be Bobi Wine ye ayawula mu bantu ekyo kimanyi Museveni abantu byalwana nabo bonna abajjukira Bobi Wine buli mulwanyi bwe yatandika naye ensiko bonna baamuddukako Bobi Wine njagala omuli abaana abatandika ekintu kino ekya People Power bali naye kati omuntu atasobola nakuuma kabinja k'abantu 2-3 agenda fuga ate $4.5 omuntu eyeefuula bize Bobi Wine alaze nti ali bize okusinga omukulembeze w'eggwanga akwata essimu z'aba Trump akwata essimu z'abakulembeze banne afuga $1.5 ye afuga kabondo ke kamooki alaze nti ali bize nnyo kati anaasobola eggwanga omu eggwanga zibane newunya Bannayuganda Bobi Wine nkugambye omuntu atasobola kufuga Republic of Uganda ey'ekamooki atasobola kufuga bajja kujja ku TV kuleekaana atasobola kufuga Ashbaga Kato atasobola kufuga Full Figure kukumaakuma bana abantu kati Full Figure yali yeetaaga ki yali amugana naye mwanyinazi wadde olumu ayogera ebitaliiko oba ayitira niye yebale kukola just abantu baagala recognition kwa Bobi talina sente azirya yekka alina omululu
abantu baba bitaga just kali abantu bagala just njibajjo webala omulimu gokola munnange just kama kali full figure kali full figure yali yagala kwa coordinator just kuma respect ako obulamu bwe bwataddemu fe tuyita mbasajja ba iso naye basajja ba semwayi nageze kusemwayi okumpa security nibanga tukikozerwa ku bantu oli muna Uganda tubati tukwagala nafe twagala obere n'abalalubo obereyo mulalukire mubalalubo naga ne dembe lya muna Uganda okubanga tukuwa security Shtegera. Iso semwayo kuwa security. So ogamba President Museveni akuma abantu. President Museveni kabemba bazi omulaba naye. Kabe Gilbert Bukenya omulaba naye. Nga yasowagana nabo. Okumanya Bobi Wine mubi. Mayinje bwenakuba ngate bamunkubya. Buyajja olaba kati no abantu bakusa ya omusajja ayinengwa. Yefula kulese ngatayagala kuswaza okusanewo. Bobi Wine taina kintu kyayagaliza muntu mayinja buyaje yakola ati mayinja kakati no nakasaka kola kasimairo nekaitano wekati omanya abatakwagala nze Bobi Wine mumanyi kasitasi kasimairo negena mbweti bweti abatakwagala kasa yakola simairo bweti nemanya nti mayinja aziguddemu simairo ebere eti ate etali bweti simairo omuntu asimayinga gyo olesenyi wa simairinga tulaba nti nzinyagala omuntu atayina nkwe kakati no munnange abantu musalewo kumbe akasukira njukiza abantu ngate yefulali naawe abantu bakukube kakati kankubuuze bannange Bobi Wine mugamba nti si dictator mpuliriza Museveni bamulonda yeka mweni ali era kimanyi Museveni abantu bagatata kubwako kalulu mwenyale njagala ompenja ulo ya Bobi Wine ne Museveni Bobi Wine yekolera nupu ne yesimbawo te yesimbyewo tayina democracy njagala gwe muna Uganda laba mpenja ulo ya Bobi Wine ne Museveni ono munupu ye solo dictator noli mwene ali me solo dictator kati ngate solo dictator alwanyisa solo dictator munne wabawe njawula awo tuba tufuna nchuka ki tuba mukiwali baisa nzinane tuweza kika Museveni ayizo kwa yataddewo Bobi Wine aziza bano abantu bakinja banyizo okujja ku government baloze ntono yalina abantu nze mu feeling ngina mutima nganzo omuntu alina ogamba mweni ali mu President Museveni ono mutya muyekera Museveni muyekera ayina obukodi ataano okufuga Uganda mujja kwewunyanga Museveni omwana oyo nga balina endagaano ze bakola ajasirwa sebana Uganda tubakwate trend yeyo ye Museveni ayisewe bibye kuba tani muntu ayagala bufuzi ng'ofuma balwanyi banno babesije nga toyagala beri yasiru kwago toyagala balani sewanyana ne babeti namboze bagenzero amuyaga tebagala yo nakuyeba tutenti yewevu wala wate batalina mutima kujja kwogera bino byenjogera tati muntu ali kumpi na Bobi Wine nga amwagala mutima abantu bagala Bobi Wine ifa abendongo ogobye bamuka ku lubega osikiza batoni hozi nkulago ba dictator gwe ogobye lukaku mubega olese Tony Hozi ogobye sebufu olese Nubianiri mukana wa Nubianiri kugamba nze mbera kuti soko nzizeyo ogobye mukaku olese Tony Hozi producer wo ogobye sebufu olese muganda wa Nubianiri kugamba na yeje ngamba ati Museveni musosoza ate Bobi yasinga nti Museveni byakola ne Bobi byakola emu byetuloza nti byakola Museveni ate byakola ye izali advanced one atona ile local walo nja ukibaita kirasi ne form Museveni akola ebintu ebya kirasi Bobi Wine akola ebintu ebya form presenter n'omuwereza kubanga Museveni ali ku Bobi Wine ali ku form Museveni alina kirasi form ebera temporary kirasi ewangala katuge muna Uganda wedde mu kintu nnyonnyola kwa Bobi Wine ne Museveni tabayina njawulo tabayina njawulo kubanga njagala tumanye ekintu kimu Bobi Wine singa yali ayagala abantu singa ali ku musingi gwa people power gwasooka nabagamba ati abenya singa Bobi Wine aba minister bona bagamba ndidi tugenda mu obuyinza tosobola kujjako Museveni ng'omutiisa nti ogenda kubba ebyobugagga bye over my dead body tosobola kuwangula Museveni yandize nga muvubuka wa mpisa awa bakulu ekitiibwa Dr. Besigye yogera naye bulungi bamuntu mikwano gyo kali abantu abakanga agenda kuleta violence tigwe Museveni oli fala tugenda kulagako bogeza kati omuntu anakuwaati entebe Bobi Wine tayagala ntebe azanya kabadi ka Museveni kakati omuntu ngo yagala obuyinza n'oludini soko ove ku simu ati saka andi abantu baweereza obubaka njagala kuddamu wano nkuwulira omuntu ngo yagala entebe lwaki okangakanga ng'osanze mu ntebe nti ogenda mmunkya ate Bobi Wine fala ayita Museveni fala efala nze mbadde nga Bobi Wine yasose n'azanyira ku mutwe gwa Museveni n'amulaga talina buzibu ebyo n'abikola ate ayogera omuntu bwe yagala kujjako Museveni omukanga kanga ati ngenda koocha Bobi Wine yaligambye Museveni sisina buzibu ndi mutabanyiwo tugenda kola fenna nkwagala nnyo omunabi yafuza omutuufu yeefula amaze kufuna kyayagala oyo mwana muyaya ayagala kubba ssente naye kati okaze kanze Museveni gwe tugenda koocha ekyo ng'omutemeredde kinene nnyo ekyokuba nti agenda kubba ssente
kuba sente kakati agenda zikozesaaki fe yali atuwaddeyo fe yali atuwaddeyo sente za struggle yekinze sikola struggle mbadde sikola struggle naye kati kankuli ku sente zaafuna ziriwa zaafuna omuntu azina okusonda akatabalika kamu ne miliyoni simanyi ku 17 biliyoni bajja wali omuwuddeko mu budget aptex wali omuwuddeko mu budget sente za chairman Nyanzi Bobi Wine kyekikuluma ekyo butakuwa ku sente sitampa ku sente ekinuma kunzanyira ku muntu enza akozese banyiga obusala abayiso banzite yagaga waladduke nze kizonto kyabwe nsigale mu Uganda nga bakuba kugamba ye kubanga nkuwadde example y'abaana batisiza abayambi eki kati nze bajja nzijawo confidence abaana abafiiridde mu struggle yasinika woma abayambi eki balita nabo Kenya abayambi eki badani kyeyuna atasonda kuulya pain nze kati nabasakidde bani nageza mu mafina yangambye agenda kumpa sentu yambe ezo family ezafa nze sijukira mbadde abantu batyokolagana nange nze nakava mu people power ne family ngenda ziyamba abantu badde batyokolagana namwe nga bamanyi ndi muyekera ninagambye mama finance ekinuma kuyamba abantu kubanga abantu bagenda kumala bategeera amazima sawa zo tebasobola kuntegeera sawa zo bali kyasinza Buddha leka Buddha Katonda amujjeko ekisakye bana vako ekisefu tuyo kuba kutesetesa abantu bana kubalaga nti ekikulu mu nsi bulamu bwo ekikulu mu nsi kulabanga mukolagana ekikulu mu nsi kulabanga mwekulakulanye singa Bobi Wine akuyita bamanyi misimu zenfuna bwagali sasa zeewo sasa zeewo zikalinze nagamba mukama wange byonna byogamba mbiterezezza bwatereza nze sina gyendaga anyimirire Bobi Wine atereza impunity kati musipi gwe gwogera ati bono otula nga twogera Bobi Wine bwatereza ebyenjogerako esebo nabanga ize real presidential material ahoze kati mbanje kala kibaze jagala change omulibiri wabyo yagala atereze Bobi Wine obukeno zabwe jemu target wako kozesa abantu kalina kyabagalako okubera exploiter obunafuusi obutayagaliza enkwe kasitana abyejjamu na kasana kati ngenda kukolera muntu wa wansi nga akitegeeza bajje bwenzija mu buyinza munaku 10 ngenda kuyamba bwenti banna Uganda Bobi Wine ku mukisa jayina ina charity wakola ayina byakoze nga bitegereka bwakola ebo charity abanonya mawulire Bobi Wine is just a media president exciter yaba yagala mawulire tayina yo charity eruwa yegasiza nalaba yeyo byadanga achayimba sente zalizo Bobi yazireta bazava mu organization ki Bobi Wine osolo mujja ko 10 Bobi Wine mujja ko 10 gomuntu adaga batasola gamanti yasinika umabana babona lita ndabo Kenya abana kali bana balita ndabo Kenya balirudawo n'ekirungizo byenjogera ngenda bitereza kwa manyize njogera amazima esebo kwanga tichenjagala Bobi Wine ze sumina ko buzibu naje njega tuogereko tosola kubanga ogenda kuwamba mu 7 ngoli kamoja oyagala akola atya sebo Bobi Wine yandibadi yali ati njamu wa plan sijamu wa plan igenda muyamba bwana apita njaji mu anti okyali mu woga yakuyita ate togenda yo kati akola bwana ategeera ekyo kola omuntu agenda okujjako mu 7 bajja obongo nzembu yina singa yali serious wenda bilanti Bobi Wine ali mukawa nene nakola video ewolereza bana Uganda obutabaza mu lockdown yagamba ekisajja kibera ku Facebook wakola by the yogera ku video wakola oche binakola video wagamba nasoka video mbili nakola video yasoka ngamba ngaponi nga president Museveni botuza mu lockdown tugenda kwekala kazi Bobi yagamba ekisajja kitake ekichama Uganda tegamba kati ono akolya Museveni ayagala abantu bebe ku street mu fe bali mu bintu bya kuwanvu ya budde tebagala change ntino ono ayagala ki bono ayagala abantu bekala kasi bafe Museveni yajja mu ntebe na bigambo na Facebook kankubuuze Museveni yajja mu siku yajja na Facebook teyaliwo Facebook yajja na press conference teyazikola Museveni yayogera bigambo bingi kati Bobi Wine singa yagala kujja ko Museveni andi badde yogera bigambo byayagala niba nayogera bane kamba vume mu ko busiru tereza kamera vume ku bantu omuntu ngo yagala change ngo yagala president Museveni aveeko oyogera bigambo Bobi Wine byayogera ati bandu Museveni yayogera bigambo ki Museveni musiko chima ya sibanku gaba yasanga yo nkwanga ngayina fedem nasanga yo kayira ngayina UPM ngaba ino omulabi wabo bote Museveni yavuma ku nkwanga yavuma ko kayira babegata bwega sibajja ko bote Museveni yabefulira maze kwata buyinza kati Bobi Wine is not a leader Bobi Wine yekasitu muita president kasaba kadama bagamba Mr President yafuga Bobi Wine watafuna ntebe ya Uganda yemusanyufu ebirote byatukirira dda ali muggulu Katonda tatukikako kati Bobi Wine bagamba ayine nako ngana kukubolu laire Bobi ayine nako oli president ali mu struggle Bobi Wine president oba musego bajjeko Museveni oba tamujjeko yatuka dajalaga atayina kyabagaza yakwa kati ati abantu kumocha batu kumuvuma
kyate nga Bobi ebiroto ebyatuukirira talina bizibu talina kizibu ye yagala bweyagaza ali Masape Nuruddin buuza omusajja oyo Bebe thanks silent majority is better bannange musajja abdeyo n'ayogera nze ekigenda okuzisa mu Uganda bannayuganda mwena bwe mulyanga nti bajja afudde kwogera mazima nze mu bintu ebirimu obulamu bw'abantu sikwekerera muntu mu bintu nga birimu okukyusa eggwanga siina mukwano nze njagala tuve mu mbeera embi gye tulimu era kinyana kumpaliriza okunoonya President Museveni bwe bondaba President Museveni naye yino byagala omuwabula njagala kuwabula tuyambe bannayuganda nsagala kukola n'NRM ku mbeera eriwo kati nga nvudde mu bana abatategeera abatayagala kuyamba bantu bwe bondaba ku TV President Museveni bwe kubaako mbega mugambe bajja ayagala kujja kukwatagana nawe muyambe abanaku President Museveni ekizibu kya Uganda sigwe ekizibu kya Uganda si Bobi Wine ekizibu kya Uganda nnaku eruma abantu bakyalina ssuubi enkola y'emirimu abantu gabi tewakyali specialization emirimu bagiwa abaana baani President ya Museveni nze ngeno ogambe eggwanga nti Museveni oli mubi oba oli mulungi singa oyamba ebizibu bya bannayuganda Museveni nnoonya zisagala sente singa njagala kwekusa nandidde sente nensirika kati mukwogera nfunamu ki Museveni nnoonya kuba essimu nze ngeno ogamba abantu Museveni mubi oba mulungi because bw'anaagana okuyamba era nja kujja mwefuulire mbagambe biki oyagala Museveni atereeze Museveni njagala otereeza institution oziwe obuyinza njagala okendereza ku misolo gy'abannayuganda njagala olongose health care system njagala olongose enguudo embi njagala olongose education ekisinga njagala olongose economy nga omwana munnayuganda asembayo wasaddeyo n'omutwalo mu nsawo ate nga kisoboka singa bajja akuwa amagezi noyimayiza tumukulembeze ate nga mundabanga omulalu kati kuba nagamba Bobi Wine bwenti tuli kulutinga abantu bataano buli district nga beba ambassador baffe abagenda okulira ekikwekweto ekikumoolo mwana kakolaako Nubiani kakolaako Nubiani kakola omwana ono alina amagezi byakomaawo nengamba Bobi Wine bikadama bigenda kuttira obululu tosobola teri muntu ategeera omulonzi ayinza kuwa bululu ampulira bulungi soko Dr. Besigye ekitiibwa waba mawe ekitiibwa waba mugisha munde kati oyogera naye wano eri adda yakola birala ye amayika saba muyita yigwe nga president akitegeera yesewo tumaze tugende atubulayo dakika 2-3 kati oyagala njogere kuki tumaze tugende nze njagala owunzike kikyosembyayo kati President Museveni akunoonya takunoonya President Museveni nnoonya tuyambe eggwanga wavudde mu paper power officially bweneetereza sinagivaamu sinalangirirako era bwe naaba nange njakola press conference nina busungu bwange ku mutima abenyalemu bwe bakuyita oyingira siyingire ni ali mu nkola na Museveni siyingire ni ali mu nkola na Museveni kati esaawa ino oli wa Museveni oli wa saawa zino ndi nnuto nnwanirira abo batalina ddoboozi Bobi Wine babonyabonya ne Museveni babonyabonya kati se tulina ekizibu kya Bobi Wine ne Museveni kati nze ndi wakati awo singa bombi bakuyita esaawa eno Museveni n'akuyita ne Bobi Wine n'akuyita abantu gyendaga already buli omu omanyi ebigendererwa bye kati essaawa eno singa bakuyita kati bombi nze ananda bamuva nze omuntu yenna alina omulamwa nga tugenda kukola charity tuyambe abantu gyejja okulaga nga olina feeling eyamba abantu ba wansi nja kwegattako akalulu kano nga bwe kagenda kuwa 2.21 bw'aba Bobi Wine bw'ati agenda kufuna 2.05%. Bobi Wine 2.05% kwata kakoleredde Museveni afune mmeka Museveni ebituufu ajja kufuna 52 abbeeyo endala nga 2 ze 72%. bano Bobi Wine bagabane agenda baleka 28% bagigabane sibula bakulaba sigenda basiibula nkyali mu lutalo mwe bakifeesi ba Nyanzi meeting ze mulimu Bobi tepena kyemugenda kunkola ndi wero equipped mbasaasidde eri muntu ajja ku TV nga musiru bapulaninga kola violence niabo mbasobola nze bamputa bajjo events kiriya process eyeganga gange edda kubanga Nyanzi bikifeesi byasidisa Nyanzi twalira abaana b'emmere gye bali bomanyi gye bali wabakutte abatwalira emmere ate ategera bikuba amasasi mu magulu oyina n'emmundu bajjo sina mundu ne bandi bagenda bikuba security yo mubanga yadegera bikuba amasasi ne bagate mu bikuba oyina ne security kati enkambo bwe to ya mubanga kati gosobola okujja n'ovuma bakifeesi nga toli setede kati mpita fala bajjo sebo tweyanziza okuba naye wano mu program olwaleero ganga mu extra abantu balaba baagala byenjogera balaba abantu balumwa mbalaba kwe bali abantu bangi bali batyo okwogera ku Buddha ku Lucifer olabye abantu bali batyo okwogera ku Lucifer tewala nga balaba byenjogera okay
olunaku olwo nga bwe nkugambye tuli mu kalulu nga mumpadde obudde butono obudde bumala ojja kukomawo oli waffe waawano kati njogedde biki obadde olina kyoyagala ekibulayo omanyi bulaka buuku gye nnina obadde olina ki ekibulayo bingi nga ki netaga essaawa 5 nga ki bajjo bingi eh? mpulaga obubbi obufere obuli mu nuupu obuli mu opposition yonna okay